Omuzzukulu ensonga ekuleese yeeriwa. Yakiira amanyi ebikyasi nze otawaanya bavubuka. Ebyabakyala? Byeyo byennyini gyakya. Omanyi mubyagala? Kukira ku ky'oyagala. Kakati kyekyambadde njagala waliwo ebikyala bibiri. Naye binnumye omwoyo. Byagala ku byetiba? Bulungi nnyo. Kakati waliwo akamu kapotebo. Weewaawo. Akukuuke kalimu ebyange byonna. Era bwempuliranga bwe kaba tekaliiwo mba siina mirembe. Kati ne wabeerawo n'ekirala ekinene. Twakuba nti ekimu si sayizi yange. Oyagala kukyeripako. Nkiraba. Yali sayizi zange nga tukyasoma. Kituli mu sayizi y'emu nga twenkana naye nga omanya embeera y'ensi. Ekigera ne kiwako omubiri ne kifuna ssente. Kati kindabanga kwegamba atali sayizi ze. Ensonga ejja kugguka.